tubaniriza mu kitambiro kya bisonto ekya DNA tuli wano mu nseko miseko mwebale kujja yeka bisonto bya mukama ebina katutandike obunde buzibye enjubegese batubaliwa Soto temu wakana Boba toli soto kale situka Ofurume welu tumarokola Ndoho sochilaba temu situka Hawayubi soto mwebale kuja Mwekubile ngalo bisonto mwena Tuwasanyuki singing fools. I think that we're sexually dormant. A minute with the bisonto is better than 5 hours of what sexy. Twagala okwaniriza bamagureti abali wano ng'olwafuna diguri ne mufuuka bamagi ng'ewamma mu kyalo bakuyita esiteri nga wano gwesera bambi weebale kujja tulina abantu wano nga bwe yali omuto bweyavanga mu toyireti ng'atuula kuvuga ggaali kyokka olwaleero nga ne toyireti pepa yagikyusa erinnya kati agiyita tissu tulina abakazi wano nga n'okufuka obufusi bw'ataba na tissu tafuka wulira olugezigezi tuve ku bamajo ng'atebe mmanje eri tudde ku DNA efuuse ekizibu banange DNA efuuse ekizibu kati omusajja yenna ng'olina okukasi bubi nga naawe okimanyi nti obuntu bwange gubi gwe nva ku DNA abo abaana babo nti okuzaalamu wekka toyonoona sente zo anyinza anyinge ffe twogera mazima kyokka mukyala we bw'aba ng'ajja n'omukomedi store noonya sente mangu twala abaana ku DNA obukwana kuli muno mukiyumba kino obukazi bwakuzaalira akaalanga kabi nga naawe okiraba yakaala kano kabi genda ku DNA oyinza okawonerawo waliwo obwana obubi nga kalinga akamese ng'ate gwe wammwe muli bantu balungi katwalo kakebeze yandibanga yakasaala muzike gw'abakazi obamanyi ng'abaagala sente n'obala ogamba wano ti amasika gavudde ekongo n'ebisawo bya sente ganoonya bakyala waliwo abaganoonya nga ne bbaadi bulaka kwali omukazi tasaaga omugendako mpola era bw'oba osobola gw'omwami ali wano fisawo akadde otuuleko wansi okwate ne ku ttama nga bw'otya ku bakazi ne mutulozuukukako otuule ku buliri ng'okola ekintu eki kyasiti kutya bakazi omuleka awaka ng'olese 15 ogenda okudda ng'envaalinankogo kati musaawa eno okukola DNA kiyamba n'abasajja okusala ku weiti ogenda ku DNA ng'olina kilo 10 woofiirayo bwoti ng'olina 3 mu 5 era ffe oba tuteese kyoba twandigirese okuza abaana b'abanno kasita naawe bakukuliza ababo katonda kwata sente zo kugenda ku DNA sooka weebuuzeemu nti bwe bataba bange omukazi genda kumukola ki munnange tewali ojja kukaaba bibyo okwo gw'oggwewo agende bamuwase tozanyisa bakazi gwe kuba akafaananyi singa olunaku lukya kasheira gashumbaako ne bakatwala ku DNA nga si kafuraaka gashumba mugenda kukola ki mutandika kwogera wamaye emputu eyo yakagaana kikoni ne kayogera ku koni watya nga bakebedde muhoozi nga si mwana wa Museveni mumanyi kye kitegeeza okuba kuba fasiti saani
chokane batali tubatwale ku DNA onzo kuweka ngola bili la tata wo naenda si yakuzala ngaba kupa mupi oli kumuka ndola bili la mbubu jajabo kunga kwa wapi wa mtu alilo ola kusitegera gwoge ndo kuwasa asoke ku DNA neba za ndewe mbi akuleta lisa ofisi onja kugabe ntezo ewata kumulala tato mtufu azuke ngabali ya ndente tulina abantu wano ngatugenda kubakaka bakole DNA ekyo nakyo kifeewo bona ne bobeti nambozi nemisa kisema kula mugende ku DNA ate nno mubwangu okusinzira ku kyetulaba nisa kyalabika ye taata wa nambozi mukinogezeeko abakazi muli babi mwemuvaako ebizibu lwaki bw'oba oyenze atofunayo olubuto isoke yendako naye tofunayo olubuto kyokka mwatu wona mmwe kubakubanga tusobola okubasiba abaana ayayayayaya kyetwandikoze mmwe mwandikigyemu enjawulo kyokka bw'oddako ebbali bayibuli gye tusoma mulimu k'omukazi eyafuna olubuto nga talabye musajja oyenna mumumanyi mujja kudda mu malala mubya DNA mugoba abaana ba Katonda bamweyita abagezi oyo omukazi oyo Yesu niye olubuto n'okeeranga ku makya n'olukuba mupeeke nga lwasikaaliwo mutye ebyabakazi eno sho si yaffe tukomawo tugende naye tugoyingawa jasi tugoyinge